Ofisi ya kalisoliso wa government ya kakasiza angabu ya waya lipota presidenti kubibazu ule chitezi ila ule jiwa linze kusala okwe tuwamu niliza report netugiranga tumuwayo report tujo kuita preliminary report tuwamuwa mwikis nga satu mkunuwa niliza ila kati chetula vachivamu ye okusinamu report ya kisho na ye kati chumisheshimu kubintu vya sazo oku okusinzira ku mwogezi wa ofisi ya kalisoliso munira ali omukulembeze y'eggwanga yawayagira okukola okunoonyereza ku njaga ya kasasiro w'ekiteeso yabumbulukuka ng'ennaku z'omwezi 10 omwezi ogw'omunaana era bafulumya alipoota mu wiiki ssatu naye nga tebasobola kwogera birimu kubanga baali bagisindikira pulezidenti. Tumulinze otubuulire engeri y'okugenda mu maaso ne report kubanga mulimu recommendations endala zetusobola okwogera kati kubanga omukulembeze China report ye Rhodi Meeya Erias Lukwago bino olumugudde mbatu n'agamba newankubadde abasatu bano bakwatiddwa ku nkoona basaanidde n'okutwalibwa mu kkooti olw'okulagajjalira obulamu bw'abantu. Omuntu abadde asaasaanya abadde ali obuwumbi obuna n'abulya kasasiro ne yeetuuma nga abantu bannayuganda abalala bali wansi bavundireyo n'emirambo kati tekyasobola gijjayo oyo omuntu ateekeddwa ku baluzira oyo ateekeddwa ku baluzira ekyo tekimala. Twagala lipoota ya IGG bajyanike twagala abantu balinnye mu kaguli era Lukwago asabye alipoota egobeza bano efulumizibwe abantu bategeere ebyazuulibwa kyagamba nti kino kimutaasizza kuba badde basusse okumusojja ku luwonzi nti yavunaanyizibwa ku kiteezi ne bakansala batuula kakiiko ke. Nosanga bakansala nosanga bameeya bonna bali awo oyo Lukwago kyekizibu nga mubanja Lukwago lipooti nze siwangako bantu bano mirimu mpulira nga nejeredde misango gyonna gye babadde banteekako nga banneema empende ku mabega. Bwabaka wa palamenti basanyukidde kya Pulezidenti Museveni okufuumuula abakulira ekitongole kya KCCA nga bagamba kino kigenda kusimula abakozi ba gavumenti bonna abalala bamanyi obuvunaanyizibwa bwabwe nti woofiisi ze balimu bagenda kuweereza abantu so si kavula nsimbi ya muyi wa musolo. Ogwo bakamuvi bavunaanibwe era ne ssente ezo bazireete naye nga n'ekirala twagala abantu abagenda okwewa ebifo okujja mu woofiisi zino babeerenga si bakibogwe babeerenga bamanyi ekyokukola ku lw'obulungi bw'ekibuga Kampala. N'ogobayo director ne deputy nze ndowooza nti president ade ayina kukutandikira ku minisita wa Kampala n'omumyuka we then kubanga bo omulimu gwabwe ki si lwakuba nti Kisaka muwolereza abadde competent nze ndowooza actually Kampala ekulemberwa obubi baagiteekamu sente z'obuyinza nyingi obola olumuzifuukananziwa okutuukiriza emirimu. Minisita abadde atula mu kabineeti buli mande ng'ensonga zino baazimuwadda ne bazirikukolako recommendation benyandibadde agoba okubagoba tekimala twagala abantu bonna bavunaanyizibwa ku landfill eyo bavunaanibwe era bakangavulwe. Mwami Museveni yalwawo obulwi okuba nti agoba oba wawummuza abakungu mu KCCA bagamba nti ekyogoba abakulu bano tekimala nga basanye banoonyerezebweko songa waliwo ne babasabye ensimbi eziweebwa ekitongole kya KCCA zongerweko obungi. Ekibuuzo kiri nti mpaka lunaku lwaleero tebannaba kuwa Kampala ssente zeetaagisa kulaba nti bateekawo plant esobola okumanaginga kasasiro